Ennyonyi, embazzi, enkuyege. Ennyonyi, embazzi, enkuyege, omupiira, omulenzi, eggaali. Omupiira, omulenzi, eggaali. Eggaali, omulenzi, omupiira. Omupiira, omulenzi. Eggaali, kapa, ekikopo, emmotoka. Kapa, ekikopo, emmotoka. Kapa, ekikopo, emmotoka, embwa, engoma, ekiteeteeyi. Embwa, engoma, ekiteeteeyi. Embwa, engoma, ekiteeteeyi. Okutu, ebbaasa, enjovu. Okutu, ebbaasa, enjovu. Enjovu, ebbaasa, okutu. Okutu. Ebbaasa. Enjovu. Ekikere, ekyennyanja, ekimuli. Ekikere, ekyennyanja, ekimuli. Ekimuli, ekyennyanja, ekikere. Ekikere, ekyennyanja, ekimuli. Embuzi, omuwala, omuddo. Embuzi, omuwala, omuddo. Omuddo, omuwala, embuzi. Embuzi, omuwala, omuddo, enkoko, akasiisira, embalaasi. Enkoko, akasiisira, embalaasi. Embalaasi, akasiisira,
Enkoko. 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 Akasiisira. Akasiisira. Embalaasi. Embalaasi. Ekizinga. Amazinga. Amasanga. Amasanga. Bwino. Bwino. Amasanga. Ekizinga. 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 Amasanga. Amasanga. Bwino. Bwino. Ekikooti. Ejjaga. Ejjaga. Ekikooti. Ekikooti. Ejjaga. Ejjaga. Ebbinika. Akambe. Ekisumuluzo. Ebbinika. Akambe. Ekisumuluzo. Ekisumuluzo. Akambe. Ebbinika. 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 Akambe. Akambe. Ekisumuluzo. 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 Loole. Ettaala. Ekikoola. Loole. Ettaala. Ekikoola. Ekikoola. Ettaala. Loole. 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 Ettaala. Ettaala. Ekikoola. Ekikoola. Piki piki. Omuyembe. Enkima. Epiki piki. Omuyembe. Enkima. Enkima. Omuyembe. Epiki piki. Epiki piki. Epiki piki. Omuyembe. Omuyembe. Enkima. Enkima. Ekisu. Ekisu. Akatimba. Akatimba. Enjala. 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 Akatimba. Ekisu. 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 Akatimba. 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 Enjala. Enjala. Omucungwa. Ekiwuguru. Ngali. Omucungwa. Ekiwuguru. Maya. Maya. Ekiwuguru. Omucungwa. Maya. Ekiwuguru. Omucungwa. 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 Ekiwuguru. Ekiwuguru.
maya, maya. Enkusu, esowani, ensuwa. Enkusu, esowani, ensuwa. Ensuwa, esowani, enkusu. Enkusu, enkusu, esowani, esowani, ensuwa, ensuwa. Nabagereka, nabagereka, olunyiriri, olunyiriri. Nabagereka, nabagereka, olunyiriri, olunyiriri. Ladio, ladio. Enkula, enkula. Emmese, emmese, emmese. Enkula, ladio, ladio, ladio. Enkula, enkula. Emmese, emmese, emmese. Esaati, esaati. Enjuba, enjuba. Omusota, omusota. Enjuba, esaati, esaati, esaati. Enjuba, enjuba. Omusota, omusota. Tochi, etochi. Tanka y'amazzi, tanka y'amazzi. Omuti, omuti. Tanka y'amazzi, etochi, etochi, etochi. Tanka y'amazzi, tanka y'amazzi. Omuti, omuti. Ebbeere ly'ente, akawala ak'omunda, akawala ak'omunda. Manvuuli, manvuuli. Kabbaasi, kabbaasi. Ensega, ensega. Ekiwonvu, ekiwonvu, ekiwonvu. Kabbaasi, kabbaasi. Ensega, ensega. Ekiwonvu, ekiwonvu. Eddirisa, essaawa y'omukono, essaawa y'omukono. Ekisenge, ekisenge. Essaawa y'omukono, eddirisa, eddirisa, eddirisa. Essaawa y'omukono, essaawa y'omukono. Ekisenge, ekisenge. Ekisire, ekisire. Amadinda, amadinda. Ekisire, ekisire.
Amadinda. Amadinda. Amayuni. Amayuni. Ekyombo. Ekyombo. Ekikoligo. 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 Amayuni. Amayuni. Ekyombo. Ekyombo. Ekikoligo. Ekikoligo. Zipu. Entulege. Entulege. Zipu. Zipu. Entulege. Entulege.